Atimotuko okwagala okutemula omukulu omuhozi tsebinagwa chadachi bwino azuse kunsasage na kabenje akabade ku Entebbe Express Highway motokemo eyamaje atimotunezi kabanga lyezenjawulo wezafunye okulumbibwa okukakananga emotokemo evudde kukubo egudde side zeri ebali okusinzira ku reports ezenjawulo ate nomukulu Fred Rumbuye yavuddeyo nanyonyola egwanga nagamba nti muhozi abantu bangi abagala omumiza omusu era mu mbeera eyo entambula ze zonna abasajja baze bazi monitoringa naye kye yakoze kwe kubanga yeewaze otambulira mwezo konvoy kubanga ze konvoyize ate mwatu nabanga yayise saidi ndala era mu mbeera eyo kwe kubanga abasajja bagenze ozirumba nga ye talimu byebimu ku byasobozeseza omutaasa nabanga ate mwatu tebamutemudde oba tebamutuusizaako buvune bwonna naye nga kusinziira ku Rumbuye yakakasizza n'agamba nti bangi omukulu ono tebaagala muweza bamunoonya mu buli nsonda era bafunira opportunity bayinza omumiza omusu iyo embeera ate mwatu egenda maaso mu ggwanga erya Uganda abalabe abasajja bakoze abalabe bangi era ne wawulira mwaka katambi abantu bazze bagamba nti kituufu ez' emmotoka z'abajjeno amazima matuufu teri abafiringirako sorry teri na muntu ayinza vayo nagamba nti bambi jeno kino kyamutuuseeko bambi kino biki abantu bonna bawulira busungu ate na ssanyu nga bano embeera bwe ziti zibatuuseeko naye kiva ku ki ate mwatu bino byonna biva ku mbeera y'okuba nti taatawo akalakase abantu bayitirivu ebbanga lyonna tuyinza fuga banno myaka egyo gyonna ate ng'obazzabuzza mu bwavu naye ng'ate tewali kikolebwa naye ng'ate mmwe mukanya kwesatisfayinga byebimu kyevula abantu obusungu bayina bungi naye nga ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.